Kaakati omuvubuka ono yeetunzeeko buli kiki ky'alina asobole okusanyusa omuwala. Omuwala yamugambye nti gwe oba owulira oyagala kubeera nange, ng'oyagala nti nze mbeere mukyala wo, olina okumpa buli kimu kye nkusaba. Omuvubuka n'agamba tewali buzibu, nja kukukolera buli kimu ky'oyagala kubanga nkwagala. Kaakati omuvubuka yeetunzeeko buli kimu. Akaseera katuuse n'ayabika nga takyalina yadde n'ekikumi. Akapiki k'abadde avuga akatunze, akataka k'abadde alina akatunze, ebintu eby'omu nju byonna byonna kumpi abitunze abimazeewo, essimu alina mapeesa yabitundatunda byonna asobole okusanyusa omuwala. Omuwala amugambye nti nze sisobola kubeera na musajja munaku, sisobola kubeera na musajja mukopi nga ggwe. Ŋŋende eyo otandike okundabya ennaku. Kyokka ng'ebintu omusajja by'abadde alina byonna byonna abitunze asobole okusanyusa omuwala. Kaakati omuvubuka agamba agenda kukwata ejjambiya atemeeteme omuwala ono ate naye amale yette. Wuliriza, nga sinnaba kukutuusako vidiyo eno nkusaba ogimpere ka like etambule tutuuke ku buli muntu. Omuvubuka ono nga tannaba kukola kintu kino asaba ku magezi. Mu butuufu akole ki? Akolere ki omuwala ono? Akolere ki omukazi ono? Mu comment section mwali era buli kye muteesa ne kye muwabula agenda kuba akiraba. Wuliriza. Beefuna batya era batandika batya okwefuna? Omuvubuka ono avuga bbooda, musajja muvuzi wa bbooda. Kaakati lumu aba atwala omusaabaze ajja afuna omukyala ono abadde girlfriend we. Bw'amuvuga baba banaatera okutuuka gye balaga nga baategeeraganye akasente omuwala k'alina okusasula. Omuwala alabika bulungi kati nga bw'omanyi aba bbooda bano tebaggwa kukwana. Aba bbooda ye muntu atayisa sikaati ne bw'alaba kaki akamusala mu maaso ye aba ayagala akagambeko. Munnange omuvubuka ono ng'ashemererwa ng'atandika okudedeza kasitoma we gw'abadde avuga. Omuwala naye nga tabeera mubi nga banyumya era omuwala bwe yatuuka ku kkubo kw'akyamira alyoke agende gy'alaga, baasooka ne bayimirira ne basooka ne banyumyamu n'omuvubuka ono era mu kunyumya nga bawaanyisiganya ki? Nga bawaanyisiganya ennamba era ne ku olwo olunaku lwennyini nnyini omuvubuka ono lw'atwala omuwala oyo teyamuwa ssente. Omuwala yamugamba kati ndowooza ne ssente ne bwe nzireka era ne kagenda nga tekasasudde nga bw'omanyi omuntu yenna yenna omubbi alina ky'abala ku muntu. Omuntu nga tannakugamba nti amunange ssente tompa, gwe gyeyo ssente muwe. Agambye nti amu ssente zireke naye ssebo ko akawala kamugambira ndowooza kati ne ssente ne bwe siku ate munnange tebakakwanye. Munnange ng'omuvubuka ennamba bagimuwadde ng'avuga ppiki ye yeeyongerayo. Kakati omuvubuka mu kuvuga ppiki n'agenda baatandika okwogerezeganya n'omuwala ono ne baba nga beekubira essimu nga boogera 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 era ng'olumu bamanyi okwemiitinga ne babaako kumuko mu kafo we batuula ne banyumyamu katukayite deeti bamanyi okwetwalakoko ku budeeti ne banyumyamukko naye ng'omuwala ono tagenda wa muvubuka ono aa era yagaana okugendayo era bye babadde baagala okwesisinkana babadde balina ebifo bye beesisinkanamu ebyo ebifo gye bakoma emboozi ekoma eyo nga omuwala tajjaako wa muvubuka bikoma ku ssimu oba balina ebifo we bamiitinga kati nga olaba bugadeni gadeni ng'obwo ne bafuna we batuula ne banywamuko kasoda n'okulya ku buchipusi chipusi ng'obwo omuwala n'amala n'addayo. Omuwala ono nga yaakamala n'omuvubuka ono wiiki emu, omuvubuka nga talina mukazi waka, omuvubuka ng'asaba omuwala ono n'amugamba naye oli mukyala mulungi ate mpulira nkwagala, olaba otya bwe tutandika okubeera ffenna? Omuwala agamba nga bw'omanyi abakazi olwo ng'akupimaapima ayagala kukubba. Omuwala ng'agamba nze nno namugamba ate kiki? Njagala tubeere ffenna obeere mukyala wange. Omuwala ng'amugamba nti nze amazima gali nti bw'oba oyagala nze mbeere mukyala wo olina okusooka obeeko ne by'ondaga era obeeko ne by'onkolera. Bw'onaaba obikoze bulungi nnyo mu butuufu nga ndaba ee oli musajja ayimiridde, nze okubeera mukyala wo sikirinaamu buzibu era nja kujja tubeere ffenna. Omuvubuka ng'amugamba kakati oyagala nkukolere biki? Gwe mbuulira ndi ready. Omuwala ng'amugamba nti nze buli kye nkusaba onaasobolanga okukimpa. Omuvubuka ng'amugamba nti oyagala kunsaba ki? Omuwala ng'amugamba nti ah nedda sigamba nti nkirina kati. Naye munnange nze nina ng'omuntu bye nneetaaga. Bwe nnaakukubira essimu ne nkugamba nti njagala kino onaakimpa? Bwe nkukubira essimu ne nkugamba kati njagala 50,000 onaagampa? Njagalayo kakadde onaakampa? Nze njagala omusajja munnange ng'ayimiridde, saagala muntu anansumbwa kumbonyaabonya. Omuvubuka ng'agamba gwe tofaayo, nja kufa okulaba nga buli ky'oyagala nkikuwa kubanga nkwagala. Omuwala ng'agamba o oh, kale nga munange balabagana bamaliriza nga bakola ki nga bagenda. Era omuvubuka yavuga omuwala ku pikipiki ye n'amuzzaayo omuwala gy'akola ki omuwala gy'alaga. Kaakati omuwala ono ng'akubira omuvubuka essimu ng'amugamba nti ayagala kukola bizinensi ya saaluuni ey'okusiba enviiri naye talina ssente zitandika bizinensi eno wabula ayagala omuvubuka ono amuyambeko. Bino byonna byonna abisaba omuvubuka tannaba yadde n'okuggyako ew'omuvubuka okumulabako, tannaba yadde n'okumuwa ku byalo, tannaba. Wabula omuwala ye agamba nti bw'onankolera bye njagala tugenda tandika okubeera ffenna era nange nja tandika okubeera naawe nkakasise ddala nti dda kituufu oli musajja agwanira obudde bwange. Omuwala bw'atyo bw'agamba. Kakati omuwala atuuka okwagala saaluuni akubira omuvubuka ono boyfriend we ng'amugamba nti nange gyebaleko nti kale naawe gyebaleko ndi wano nina ekifo kye nafunye nejjukira nasoma ebyenviiri njagala kutandika ka saaluuni kange nina gye nali nkolera eyo naye nga bankozesa naye kakati njagala nange engeri gye nabiyiga kati njagala kukola saaluuni yange naye sirina kapito sirina na ssente za renti mbadde nkusaba onnyambe onkwasaganyizeeko nkole saaluuni. Boyfriend ng'agamba o oh, oyagala saaluuni nti kakati omuvubuka ono kye yakola ng'amugamba kale tusisinkane tukole ki obimbuuliremu tubyogeremu nga basisinkana. Bwe basisinkana omuwala ng'abimunyumiza buli kimu nga bw'ayagala saaluuni simanya biki ayagala ssente. Omuvubuka ono mu kuvuga bbooda ye nga yagulayo akataka ng'alinayo akataka ke kyava amugamba kale nja kukufunira ssente okole ki ogende okole saaluuni. Ye omuvubuka abikola lwa laavu kumbe ye omuwala mubbi. Okiwulira omuwala mubbi. Omuvubuka ono ng'alyoka akwata akataka ke ke yagula ng'akatwala mu bbanka ng'akasingayo nga bamuwola ssente. Mu kumuwola ssente nga bwe yazikwata bw'ati ng'alyoka aziwa omuwala ng'amugamba nti funako ekifo w'ogenda oteeka saaluuni oguleko ebikozesebwa by'ogenda okukozesa endala zigenda kukuyambako ku maintenance. Bino byonna byonna omuvubuka abikola lwa mukwano omuwala nga bamuwa ssente ng'agenda. Omuwala bamuwa ssente ng'agenda ng'alyoka era afuna akafo kituufu nga saaluuni agikola. Omuwala saaluuni yagikola. Omuwala mu kumaliriza okukola saaluuni ekifo akisasudde bulungi nnyo. Babeerawo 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 omuwala jjukira basisinkana naye tannaba kugendako wa muvubuka ono ogamba nti ah munnange omuntu gwe mbadde naye ebbanga lino lyonna yonna lwaki sigenda atiswa ne twesanyusaamukko wa omuwala akyakalubye ye agamba kimu nti omuvubuka ono waba nga ali sirias alina okusooka n'amulaga ku ki n'amulaga ku bikolwa. Kakati musajja wattu ng'akanya vuga boda asobole okusasula looni y'ettaka alimaleyo bamuwe ettaka lye. Okiwulira? Eno omuwala amutaddemu akasente akoze bizinensi ya saaluuni. Kaakati lumu omuvubuka ono ng'akubira ku muwala ono essimu ng'amugamba nti bebi nti wangi jangu ondabeko ndi waka njagala kukulabako. Omuwala ng'alyoka amugamba nti amazima gali nti sijja kusobola kukulaba. Bakasitoma nnina bangi ku saaluuni. Sirina gwe nnyinza kubalekera. Ate jjukira saaluuni yange ogiraba mpya tesigama nti nkadde. Mpya abantu abasinga kati banneetaaga nze okubeera wano. Sisobola vvaawo ne ndekawo bakozi mbu nzija eyo kusanyuka naawe ndeke bizinensi yange. Bizinensi gy'abalaatiramu muvubuka ye yagimukoledde. Kyokka ne bw'amuyita okumulabako omuwala ssebo tayagala kugenda. Munnange nga babeerawo babeerawo babeerawo. Kaakati omuwala ono mu kukola bizinensi teyafuna satifi teyafuna layisinsi esobola kubeezawo saaluuni ye. Aba KCC baba bayitawo olunaku lumu nga bajja baggala saaluuni y'omuwala ono. Mu kuggala saaluuni y'omuwala ono Akubira boyfriend, kyokka ng'abadde akola, akubira boyfriend nga mugamba, baby, nkubuulire munnange, saaluuni yange bagiggadde, aba KCC bayise wano ne bansaba simanya license, munnange nina okugifuna, bansabye 50,000." Ng'ono amugamba nti, "Obadde tokola?" Nti, "Munaye mbadde si anti saaluuni engeri gyeri empya mbadde sikola ki, sinnaba kufuna ssente." Omuwala nga bw'atyo bw'agamba omulenzi, n'amugamba, "Kale tewali buzibu, ŋŋenda kukola ki, ŋŋenda kukufunira ssente, mbadde sizirinaawo wano, naye kanzikole ki, kanzinoonye." Omuvubuka ng'ayiriba ssente, ng'ayiriba ssente, ng'agenda mu mikwano gye nga bamuwola, ng'asingayo ebimu ku bintu bye eby'omu nnyumba okuli ttivi, simanya woofer, nakina, simanya biki, ng'abiwa mukwano gwe amuwa 50,000, aga amuwa 50,000, ng'egyo 50,000 agikwata agiwa omuwala. Omuwala ssebo mbunga agulawo ki, agulawo saaluuni, era ng'agimusindika, agimuteera na ku ssimu ng'amugamba nti, "Akasente kakano mbadde nkafunye, naye nkakutere ku ssimu yo osasule." Omuwala nga teeka ku ssimu, ng'ateekera ssente omuwala ku ssimu, ng'omuwala bagulawo saaluuni, atandika kukola. Kaakati nga babeerawo, babeerawo, babeerawo. Mu butuufu omuwala ono nga buli muvubuka ono boyfriend buli wamugambako okujja okumulabako, omuwala tayagala. Kyokka bwe kituuka ku kya ssente, ng'omuwala alina kye yeetaaga, ate gw'asinga okkubira, gw'asinga okkubira, ne bw'eba mmere, omuvubuka ono nga y'agigula, era ng'amusindikira ssente, yamuwaddeyo 100, amuwaddeyo 20,000 egimugulira emmere. Kyokka omuwala yamukolera saaluuni, akola, akola. Munnange nga bajja batambula, batambula. Kaakati olunaku lumu omuvubuka ono ayita omuwala, amugamba, "Naye amazima gali nti njagala kukulabako, naye nkooye okukulabira mu bugadeni, jangu ewaka." Omuwala ng'amugamba, "Kale tewali buzibu, ŋŋenda kujja." Era omuwala yajja ewaka, n'ajja. Omuwala mu kujja ewaka, babeera bonna, babeera bonna, babeera bonna. Omuwala ndowooza yeekuba mu mutima n'agamba, "Naye omuvubuka ono nga mmaze ebbanga nga mmusaba ebintu, mmusaba kino, mmusaba kiri, ate nga tetulina kye tukola ki kye tukola, olwaleero kammuyambe ne bwe kaba kamu bwe kati, ajja kukakkanirawo." Era omuwala ng'ajja ng'ajjira ku mission yakukkakkanya just muvubuka, ng'ajja amukkakkanyaamu katono, nga bamaliriza bulungi nnyo, ng'omuwala amusiibula agenda. Omuwala mu kugenda, wayitawo ennaku 2, ennaku 2, omuwala akubira omuvubuka ono, ndowooza n'okujja okwagala okumukkakkanya ng'alina ky'ayagala okukola ki, okuyisaawo, ng'alyoka amukubira, ng'alyoka amukubira ng'amugamba, "Ate maama wange asimanya biki, aliko oxygen, bamutadde ku kitanda, wolololololo, beetaaga simanya miliyoni simanya 2.5." E akataka ke musajja watu yakasinga mu bbanka, ekyobugagga kyasigaza eringa nga piki. Omuwala ng'amugamba nti, "Ekituufu ki nti maama wange agenda kufa bwe mba sifunye ssente ezo, aliko oxygen, balina okumulongoosa." Omuvubuka ono ng'ayagala omwana ow'obuwala oli sejjaaka nga takwata piki, nga nayo tagiteeka katale, nga nayo tagisinga, nga tebamuwa ssente, ng'akwata ssente ng'aziwa omuwala, miliyoni 2.5 ng'aziwa omuwala, ng'atandika kuvuga piki nga ya loan, ebadde eyiye, olwo asasula loan. Omuwala mu kumuwa ssente, oba ssente yazikozesaamu biki, ndowooza maama yali alwadde musujja, bino balwala obusujjasujja, n'alyoka ate ayita omuvubuka ono miliyoni nga 2.5. Omuvubuka atuuka akaseera ayabika okwabika nga takyalina yadde n'ekikumi, ng'omuwala ne bwamusaba 20,000 ng'omuvubuka ono tazirina. Omuvubuka kyava akubira omuwala ono basisinkanemu girlfriend we, namugamba, "Naye amazima go gali nti buli kimu kiwali oyagala nkikukoledde, tewali kintu kyonsabye nemba nga sikikuwa. Mazima ddala njagala tubeere ffenna, njagala tubeere ffenna, obeere mukyala wange." Omuwala ng'amugamba, "Nze mbeere naawe, gwe omwavu lunkupe atalina yadde n'ekimu, nzije ntandike okubonaabona mu bulamu bwo mu nnyumba yo, ekyo kikafuuwe. Nze sisobola kukwata bulungi bwange nga bw'ondaba ne ŋŋenda ku musajja nga ggwe. Tolina ky'olina, oli munaku. Omuvubuka n'amugamba, ne buli kimu nakikolera, n'ebintu ebimu bye sirina nabitunda ku lulwo ggwe obeere omusanyufu, obeere obulungi. Omuwala n'amugamba nti, nze saagala musajja munaku, saagala musajja munaku. Kaakati ng'omuwala akwata ekkubo aviira omuvubuka. Kati omuvubuka ali wano agamba ayagala kukwata jjambiya kugenda kutemaatema muwala ono. Bw'amala okumutemaatema naye yette. Wabula nga tannakikola ayagala asooke mumuwe ku magezi akole ki, kubanga obusungu bw'alina ku muwala ono mu butuufu buyitirivu. Obusungu buyitirivu. Omanyi okubeera n'omuntu nga ne bwe muba mugenda kwesanyusa nga tayagala, ayagala kimu kyokka kyokka, bw'abaako ne ky'akola ki ne ky'ayagala. Kwegamba n'okubeera naye omuwala ono tayagala kubeera na muvubuka ono. Kakati omuvubuka ali wano awera, mumuwe ku magezi. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, mwebale nnyo okuba nate mugobera. Mbaagala nnyo, Omukama Katonda abankuumire, mbeere bulungi, mweraba.